Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi. N'ekyala likinga video. Kati olunaku lwaleero njagadde ndage mmwe abakyala obusera obwo bw'olina okunywa, naddala ggwe ayagala okufuna ekirungo ekyo eky'amazzi ag'ekikyala nga bw'okitegeera. Obusera buno bulungi nnyo ku nsonga eyo okuleeta amazzi, okitegeera bulungi nnyo. Naye obusera obwo bw'obeera obufumbye, fuba okulaba ng'ofumba obusera nga toteekamu mata, oba okitegeera bulungi nnyo. Bw'ofumba obusera nga bungi, gwe kyenkusaba gwe sooka otoleko obubwo nga temuli mata, n'oluvannyuma osseemu amata, kuba bubeera nga temuli mata bukola bulungi nnyo. Kwegamba obeera ojja kufunamu ekirungo ekyo eky'amazzi ago ag'ekikyala agabayamba mu nsonga ey'omu kisenge. Nga w'obulaba awo nga butokose, nkusaba gwe obeere ng'otoolako obubwo nga bukyafaanana bwe butyo, nga tebunnagendamu mata. Ate kirungi nnyo n'okola ng'obusera nga tebukutte, naye obanga nga si bwaluzi ate nga tebukutte, nga buli makkati. Akwegamba obutuufu bwennyini nnyini bwe oba ogenda okufunamu ekirungo ekyo kye weetaaga ggwe omukyala. Obusera bulungi nnyo nnyo nnyo. Ndowooza obulaba, olaba nti enjawulo ogifuna, obulimu amata n'obutaliimu mata. Buno bw'olaba obulimu aka white bulimu amata, buno obulala temuliimu mata. Buno obutaliimu mata bw'oteekeddwa okunywa gwe yeetaaga ekirungo ekyo. Kyo kyo nkikubuulira, kyo ky'olina okumanya nti obusera obwo obutaliimu mata bukola bulungi nnyo ku nsonga eyo, bwe businga okukola. Ekyo nkikubuulira, wadde ng'abamu muteekamu amata ne munywa, naye ng'oyagala okufuna ekirungo ekyo okifune mu mubiri, olina kunywa bwe butyo obwo bw'olaba obwo bwe butuufu nga temuli mata. Ne ssukaali oyinza obutateekamu, kuba ssukaali oyo si mulungi. Naye obulaba obwo bwennyini nnyini, obusera obwo bw'olaba obwo obubeera bulungi nnyo nga buli bwe butyo, n'obunywa obeera ogenda kufuna ekirungo ekyo eky'okufuna amazzi ag'ekikyala agabayamba ku nsonga eyo ey'omu kisenge, mu ebyo ebireeta amazzi. Kwegamba osobola okunywa obuugi ng'obwo oba obusera obwo obusera. Ekyo nkikubuulira bulungi nnyo, kirungi obwekolere. Ne bubeera buwoze, kasita obufumba ne bujja bulungi nnyo, ne bubeera buwoze tewali buzibu, era buba bujja kukukolera bulungi nnyo. Osobola obufumba n'ofuna w'obuteeka n'obuwoza bulungi nnyo, n'ojja n'okotomirayo ekikopo kye bayita okukotomira. Ndowooza okitegeera bulungi nnyo. Okugeza singa ennyonta owulira ng'ekuluma, ggwe nywawo obusera obwo ng'omaze obbufumba n'ofuna w'obuteeka ne buwola, nywa, tekirina buzibu. Bukola bulungi nnyo nga buwoze, nga bwokya, bukola, busigala bukola. Ofunamu ekirungo ekyo ekikuyamba ku nsonga eyo ey'amazzi g'ekikyala ago agasinga obbasumbuwa. Buli obutaliimu mata bwe bukola obulungi, kuba naawe obulaba buno bulimu amata, buno temuli. Okitegeera bulungi nnyo. Ng'oyagala okukifuna ekirungo ekyo okifune bulungi, nywa oba obutaliimu mata ate era nga temulimu ssukaali, ate obukole nga tebukutte nnyo. Okitegeera bulungi nnyo, kigenda kukuyamba okufuna ekirungo ekyo kye musinga okwetaaga mu by'okunywa ng'ebyo. Obusera bulungi nnyo, obuugi bwa muwogo bulungi nnyo, ebintu ebisinga bwe biti ebyo okula naye mulungi nnyo. Nja kuba mbibakolera, nja kuba mbalaga vidiyo eyo. Osobola omufumba bulungi, osobola okufumba obuugi obwo bwe bayita obusera n'ogattamu okula bulungi nnyo, n'onywa ekintu nga kyekyo, kwegamba n'ofunira ddala ekyo kyennyini nnyini kye weetaaga ggwe omukyala. Nakugamba bw'obeera awo ng'owulira olowooza okunywa kuugi, tekisi kibi, gula ku buugi, gula ku buugi bwa muwogo oba ogule ku busera, ofumbe obusera, ogenda kuba ofunamu bulungi nnyo ekyo kye weetaaga, obeere nga ng'oli bulungi mu nsonga eyo ey'omu kisenge. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.